njagala okwebaza abakulembeze ba Makindye East mwebale kubeera bumu, mwebale kubeera nti muli organized. Kizibu nnyo okusanga ebitundu nga biri organized ng'ekitundu kyammwe kino bwe nkirabye. Nze ntambudde kumpi Uganda gimalako nga tunoonya bululuutu, nsisinkana abantu, naye mu butuufu chairman yasini mukubireko mbugalo. Era njagala kutuusa okusaba kwange eri His Excellency President waffe omwagalwa Yoweri Kaguta Tebohabulwa Museveni coming president. Kuba waliwo atannafuga. Tebohabulwa atannafuga. Museveni abadde akola ki? Kakati Tebohabulwa ajja. Njagala okumusaba nti fe Katonda Musilamu yatugamba nti munaabanga munneebazizza nja kubongeranga. Nsaba His Excellency mbuwombeefu okyaze Yasini ono ne gurupu ye oba abakulembeze ba NRM mu Makindye East bakukyalire bakubulire ku nsonga zaabwe. Naye si bagagga, tebajja kusaba wabula bajja kuwa ku magezi. Mu butuufu nsaba Pulezidenti Yasini ono alina ensonga zambuliddemu ate nga zizimba naddala ekikulu okubeera nga beetongola Makindye West ne East. Batongozebwe Makindye West ne Makindye East olyokulaba obululu bwe butambula mu bitundu. Basajja beba amagezi balungi, amagezi bagampadde wano nga gatwala NRM yaffe maaso ngalabye ne mukama wange nsaba obakyazeeko lumu bajje bakuwe ku magezi nga bw'oli nti owuliriza.